oludda oluwabi olwaleero lwongedde okuleeta obujulizi mu misango omuli okulya mu nsi olukwe n'okusirikira muli okulya mu nsi olukwe kivunaanibwa luyitaadika Dr. Kiza Besigye omuyambi we Haji Obedutale ne munnamagye Kapiteni Denishi Olawoya omujulizi w'oludda oluwabi yasooka Ndulisoni Orlando kyagenda ne maaso n'okulumiza abakwate n'abatannakwatibwa okulumpa ng'okwagala okumamula ku gavumenti n'okutta Pulezidenti Museveni nti obutemu buteekewo ku kabenja k'abatujje ba ADF ng'olwalengedde okuleeta obujulizi bw'obutambi bw'ebifaananyi n'amaloboozi. I'd mentioned to Joe Wakihima about the idea or the proposal of assassinating President Museveni. Aleese obujulizi obulala bw'obutambi nga ddakiika 50 nga Wilson yagamba nti yabukwatisa Power Bank yali mu apartment emu mu Geneva nga 28 omwezi gwa January 2024 era nga bali abasajja babiri ya Wilson bagamba nti kuliko Dr. Besigye ne Juru Wakayima. We agreed to a meeting in Geneva on January the 28th, 2024. Newankubadde ebadde byogerebwa nga tebiwulikika n'okutegeereka obulungi Wilson yagambye omulamuzi Emmanuel Aguma nga bonna bwe baali boogera ku lukulu okutta Pulezidenti Museveni nga bakozesa drone. Dr. Besigye, Joe Wakihima and Frank Kahiri were serious about their plans. Omujulizi Orlando agenze mu maaso n'okubujulizi bwe nga bubadde okubutambi okulyako essaawa 2 n'eddakiika 25 ne sekendi 14 nga bonna bubadde ku kuluka olukwe okuteeka mu ggwanga ensimbi z'ebicupuli zikyankalanye n'okutanya ebyenfuna okutendeka bannayuganda 5 obukodyo obw'okuwamba gavumenti ng'okutendeka kuno kwaliko okubeera kisomo Kenya. Is this the same training camp that you referred to as for journalistic training? Yes, ma'am. We discussed again financing and Dr. Besigye's group and if they were capable of mobilizing. Onayongeddeko nti mu nsisinkano gye yalimu ye Orlando Dr. Besigye Wakayima ne Frank Kihere mu Oktoba 2023 Geneva era ng'alina obutambi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.